Omulungi atulaba ku Chika TV program omuntu n'obuwangwa bwe. Twongera okukwaniriza ate ne twongera okukwebaza okuba nti gwe okyatwegaseeko. Kyokka ate ne nkujjukiza nti genda ekyo kyo sijja kuwa kukikujjukiza. Genda oyo yenna ate n'abakutwegattako omugamba subscribing ku YouTube channel eno bagiyita Chika TV. Olwo ebintu ebifaanaganako bwe biti n'ebisingawo ajja kuba abifuna butereevu. Nagamba ntuyina programu zaffe nyingi nnyo. Era ng'olwaleero omukugu waffe yatuuse dda. Kati nno lubaale w'omulamu kaatasamirirwa nja kusaba ye omukugu ate ye yanjule. Omulabi waffe omulungi olwaleero olina omukugu nga yenna Matakezia omusomesa omutendeke ow'olulimi Oluganda. Nga ndi kunsomesa ku mutendera ogwa secondary. Va ku senior ey'okusatu, ey'okuna, n'ey'okutaano n'ey'omukaaga. Kati awo tuli ku kituufu. Kitegeeza akatabo kano kali ku syllabus? Akatabo kano tekaliiko ku syllabus. Tekaliiko naye nga kanyumira abantu ab'emitendera gyonna. Tekasosola myaka. Oba kayigiriza, kalimu bingi, byobuwangwa n'ebirala byonna. Lwaki omuwandiisi ono Edward Kawere yakozesa olulimi lugumu nnyo? Limirwe nga lugumu nnyo, abantu bagamba binyuma naye ebimu tubate tubitegedde bulungi. Ako akodyo k'abawandiisi bonna tasobola kuleeta bigambo nga byonna byonna byebimu, naye ateekamu ebyo ebigambo nti omusomi kimutwalira obudde okubeera ng'agenda kunoonyereza yeefumiitirize alabe ddaddala akatabo kano ddaddala ekigambo kino kyali kitegeeza ki? Bwalemwa awo omukugu w'enzijira. Tugenda kutandikira ddala ku ssuula esooka ey'akatabo kano akakulu asomba. Mulimu ebigambo bingi okuviira ddala ku paragraph esooka paka gye tweyongera. Sooka otutandikiremu awo, naawe olina byolaba n'ogamba nti ye kino kyo abantu abali eyo bayinza okuba nga tebakitegeera bulungi ate nga nze omukugu nkitegeera. Webale nnyo ssebo. Katusaba bwe tuba tunnyonnyola amakulu g'ebigambo tusookera ddala ku mutwe kakulu asomba. Kakulu asomba kitegeeza ki? Kitegeeza nti bwe wali ng'oli muto si bw'ogenda okubeera ng'oli mukulu ng'okaddiye. Wabeerawo ebijja byesomba ku mubiri, ku ndowooza, okulabira ddala nga buli kimu kikyuka. Kati mu ssuula eno mulimu ebigambo bye nalabye ng'omusomi waffe oba omuwuliriza waffe ayinza okuba yasangamu obuzibu n'agamba ate kano kaki? Kati mulimu mu kibaa kyaffe ekyasooka. Ekiba omulabi gy'ayinza okuyita nga paragraph. Nga paragraph. Mu ssuula eyo yasooka kakulu asomba we yagambira nti nze eyalina amaka agabuguma newankubadde saali nnigi. Nnigi omuntu asobola okwebuuza saali ki, saali ki? Naye nnigi nti wadde saali mugagga ono ayogerwako. Kyekyo. Awo ne tweyongerayo n'agambira ddala nti kati nninga gwe bagamba kaamukujje era ddala namutinda. Kaamukujje omunaku aweddeko yenna ali awo atakyalina mugaso. Kitegedde? N'agenda maaso n'agamba nti enkerembe zange ensi yazigabana dda n'ennambejja senkaaba n'amwezza. Omuntu abeerawo n'agamba oba enkerembe z'ente oba z'ensolo nedda. Enkerembe be baana atugamba nti abaana nabo ensi yali yabagabana dda. Enkerembe kitegeeza baana? Kitegeeza baana. Tolowooza nti ensolo oba ennyonyi. Munnange omuwuliriza asobola okubeera nga yeebuuza. Nambejja ye mukyala, omukyala we. Wagambira nti senkaaba n'amweza. Senkaaba abeera walumbe, kitegeeza yali yafa dda. Ne tugenda wansi awo paragulafu eyo weggweerako oba ekiba nti ntuula era ne nsituka nkekejja na bukekejjanyi n'amagulu kambwano nsejjeza asatu. Kitegeeza omuntu waffe ono yali alina amagulu abiri eyeetambuza. Yatuuka ekiseera nga takyasobola ng'alina okuwanirirwa n'omuggo ge magulu agasatu. Bwe tweyongerayo ku kiba ekyokubiri nti ekyenyi emiziziko gikyefuze gikirako egy'ensaamu esaaka. Ensaamu eyo mugimanya abakomazi engeri gy'ebeera n'emifunyala gyonna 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 olw'okuba bibeera gikoona. Ekyenyi kyonna kyonna ne kijjula enkanyanya. Nti n'enviiri nazo gy'obeera nti wamma buyiira bwa jjobyo. Tutera okugamba, tutera okulaba abantu abakulu nti omutwe gulinga gwanje. Omutwe ng'enviiri zonna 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 ziringa obuyira bw'ejjobyo. Kitegeeza mbeeramu envi ezitukudde ng'olabira ddala ng'ejjobyo. Tetugenda kulwawo
bwontunuliranga nnonjogera nkiraka abaana gwe bayeyereza nti yabamalira enkuba yaabwe kitegeeza ki abaana abo balina oluyimba oba enjogera egamba mali butole yatulemera enkuba yaffe twali n'atukuba emmindi yataba so kati n'olwekyo akugaba malibu bwetugenda mu kitundu ekyokusatu waliwo wagambira nti musajjawo eyalinga ssettaala mu lutobazi kati menda bendawo benzi benzi n'omugongo gulinga muyini gwa nkumbi ssettaala gw'omumanyi eyo era omuntu agulengera nga muwanvu kati omusajja atona atugamba nti yalinga ssettaala mu lutobazi naye kati amaanyi gaali gamuwedde nga n'omugongo gulinga muyini gwa nkumbi nga tegukyasobola kwegolola awo najja wansi nakiya n'agamba nti eyali kabiri nnage okugyayo amakulu g'essuula eno nti kakulu asomba eyali kino buli kaseera abeera agamba eyali ankola bw'ati nze eyali bw'ati eyali omulungi eyali kino kati byakyuka nti eyali kabiri nnage nzenna nkyukyuse n'omubiri nsumise gwakikalaba nti omubiri gwa kabiri nnage gwe gubeera omulungi omuweweevu ndooza ng'ogugwo kati ndabyaddanga gwonna nga gunyirira nga gwonna kugambye kati musajja wattu atugamba nti yenna ng'akanduse ne tugenda ne tweyongerayo ku kiba oba paragulafu ey'okuna ebiranda bw'otunuulira amaaso ago wabeerawo bambi nga ebiringa ebirandira ebigenda nga tegakyasobola kutemya bulungi emisuwasuwa egyo byonna byonna alabyadda ngaafume mu kiba ekyokuna bweba neesumalise neewunise mu ggombolola w'ennyumba yange n'okuwuuma ng'ewuuma era nga neeteziira ku ntidi yange sirina nkumaakuma ategeeza nti ku kiriri kye yali awo omanyi obuliri ali tawali ayamba toddaawo okwebuuza nti oba entidi yali ki aa buba buliri ali awo yeetoziirira awo ndibuuza ne tubikkulaawo tewali wenyu kagambaawo omuwuliriza waffe ketusuubira nti kamutawaanya bwe tugenda mu kiba ekyokutaano kirabye peji ey'okubiri simanyi oba yali kabuvubuka yali ampaga oba kwali kwagala kuwoolera ggwanga okuwoolera eggwanga omuntu asobola okugamba nti oba yava kuno n'alinnya ennyonyi n'agenda mu mawanga amalala tomanya ebintu biba bizibu naye okuwoolera eggwanga kubeeranga bona ogamba nti kankole kino neesasuze kino onkoze kino nina okuwoolera eggwanga nange nenkikola kati kyatugamba nti ekyo byonna byonna byebyo byeyakola byonna kwalinga kuwoolera ggwanga ne tugenda waliwo awo woolabanga kigambo kiyinza okuba kyamulemamu nga kiriwa okutugumbula awo kateketwe kiri ne kateketwe ebyali byekiise kati gino giringa nti emiziziko oba ebizibu ebyali biyinza okumukola ki kumulemesa ne tugenda okwesemberayo ddala waliwo woolabyewawo kati ebyagwawo byatengula nakuba ennaanya buba ennaanya ekyali kigoneredde muli okutengula kwekwe okubeera nti kyavaako kino kino ne kituukawo nakuba ennaanya okuba ennaanya akubeera nga bona ogamba nti bwe nkugambye nti jangu mbe ennaanyiza oba ennaanya ozze ngu ekyangu oyanguye mangu era byakwata ku manduso nti kyanyanguyira mangu ng'ekintu kyedomola nga mbwetubika nti nga mbuyingira ebyo bye byafuuka omubumbirano okwatondera obwambega mu bulikondo bw'emmeeme yange nti kyekyafuuka ensibuko oba kwegamba bwe gulinga omusingi kwasinziira omulimu ogwo ogw'obukessi tugenda maaso program omuntu n'obuwangwa bwe madamu Namata Kezia ng'ayongera okutumenyeramenyeramu ku biki ebigambo ebizibu kakati nno wano essuula esooka era twatambulira ddala ne tugattako n'eyokubiri eyokubiri twatambulira ddala tusobola okukkirira awo sekiwuka kitaluma essuula eyokubiri olumanyi bwe luggwayo sekiwuka kitaluma si yeyo efuuka ente y'abato ye
sente yabato yawo tekiruma kyo kiryawo aha butula basule paragraph esoka musulene ntikasoba ye yali mulirano wa kitange owo muddembo omumanyi mulirano owo muddembo gwe mufunuliganye naye aha oli wano ne kati wano ndi muddembo nawo kati muddembo ndoza kati omulabi wange ye owo muddembo aha kati omulabi wafaawo gwe wa muddembo naffe tutudawo kugamba nti oba kiki yali muyitimufu era mbega fuluku tekitegeeza mbega fuluku kitegeezanga oli mumanyi nnyo mu kintu kyokola ekyo aha ne tugenda maaso tewali muntu yaliwo mu biseera ebyo atamumanya anti ng'atekenya buli mmenyi w'amateeka gwayolekezanga obwanga ng'atekenya kitegeeza nti ng'atiisa nga buli wamulaba kuyina aba yeekanga atya buti akankana bwe yayolekezanga obwanga buli gwe yasanganga ng'oyo misinde kikonga kimumira kasoba tansanga aha aha ne tweyongerayo mu kiba ekyokubiri aha erinnya lye eryobuzaali muzaddewo yamutuuma nakatandagira teyatuwa nsonga kiinayo amakulu gonna amakusifu ng'ekigambo ng'ekigambo ng'ogyeko kuba nti nawe nakatandagi ng'oba oli olugero abazadde batera okutuuma nti o ono omwana wange tomuŋŋambirako ono nakatandagira wange omwagalwa naye nga ye yeeyita kamira bucu obucu obumanyi kamira bucu obw'okumwenga obwo ye nga bw'atyo bwe yeeyita tasaagirwako obucu bwo tebumirika so ng'ate bba abantu baali bamukazizaako lya kasooba olowooza nsonga lwaki baali bamuyita lya kasooba awe ne tukkirira mu kiba ekyokubiri tulaba waawo omulangaatira nze awe nekkanyiza kasooba nga musajja mukulu atuuludde yali mulangaatira gwa musajja era wakitwa entebe omulangaatira w'omusajja abeera musajja nga muki nga muwanvu bulungi aggumidde nga wakiwago atayisibwa mu maaso ate nga wakitwa entebe w'ekitwa entebe era nga bw'owulira erinnya ly'ekitwa entebe omutwe gwe guba nga gulimuko ng'ekitebe gutudde nga munene ng'ate waggulu ddala gulinga mu kitebe nga mugazi emikono gyantala era nga ne kugumu nga kuliko namagalo awo ke nalabyeyo nti omuwuliriza waffe alina okuba ng'akati agamba namagalo oba kiki bwe twogera ku namagalo yaddawa namagalo wabula yabula musalako namagalo abeerako bw'omusalako bagamba kiwanuzibwa nti ayongera n'aleeta ati namagalo endala kati namagalo zengalo bwe bw'obugalo obwo obweripa ku ngalo endala ezo nga bwe tebuli ku ziri ettaano otera okubalaba so omusajja ono kasooba yali abulina kuliko namagalo ne tugenda era yagendanga n'aliiranga awo ndowooza tewaliwo nnyo kizibu gwe wamma n'abanga omuntu atajjikako lukamyo era ng'atiisa nti olw'endabika yonna gye bagenze nga bamunnyonnyola omusajja ono nga tomusaagirako kwe kubeera ng'omuntu atajjikako lukamyo yooyo tomusaagirako tomuleetako lujanja aha omuwuliriza waffe mu kiba ekyokusatu osanga yafunamu obuzibu obw'okumanya ennyindo enderuufu nozeemanyiddwa eyo ennyindo n'ogireerula ne bw'osika omukka n'oleerula ennyindo yo ebeera ngazi nnyo n'ogireerula aha ne tugenda ku mutwe yateranga okutikkirako enkofiira eya seppeewo enkofiira eya seppeewo eyo yene neetoloovu oluusi ebeera nga neetoloovu ng'eyo eya jjajja eyo yennyini nalubambula okwo yatambulanga ne nalubambula ye nalubambula ye baatulaze dda nti yembooko ye ey'amasanso tewamuyitanga mu maaso era bwe wamuleetanga eddalu wekanga agikubambise nalubambula awo tewali nnyo bigambo awo byakalubiriza muwuliriza waffe paragulafu eyokusatu emina eyokuna eyokuna ne tugenda aha
abana batunyumiza wano nti ngeuwe je tukubire enkwenyu nokwetirisiza kiberanga nti je tukubira embirigo badukirange eyo bazanyirange eyo naye kitaffe bwe yabanga wonge eri akasolo tulisuulamu omusanvu eri akasooba tulisuulamu omusanvu naye kitaffe bwe yabanga wonge eri ewakasooba tulisuulamu omusanvu okusuula mu kintu omusanvu mutera okulaba abeekalakaasa ne bagamba line kuba tugenda diziba ne basuulawo ebiti ne basuulawo ebitooke olujja emisanvu olwo nga oba tekyagendayo n'olwekyo abaana bano batuka ekiseera nga tebakyagendayo anti nga kitaffe tatukkiriza kugendayo newankubadde nga baali balinnya mu kimu okulinnya mu kimu kyekigere okubeera nga mukwatagana nti wadde bano baali bakwatagana bamuzeeyi bano naye abaana oluusi baabagaananga okugendayo okuzannya awo ne tulaba okuliyimba batunyumiza oluusi yatunyumizanga ku bugero n'atuyimbiramu ne ku buyimba oluyimba lutambulira ddala nno lutambulira ddala omugaso gw'oluyimba luno omuwandiisi ono atuteekeramu ennyimba zino okutuwummuza ku birowoozo tuba abadde atunyumiza enkula ye abadde atunyumiza kino kiri naye buli otusoma ennyimba zino tuwummula ku birowoozo ne twefumiitiriza ne tusanyukako abamu tusituka ne tunyeenya ne kugaliba enjole olw'oluyimba luno awo we twakoma ku luyimba luno nga bamaze otuyimbiramu abatunyumiriza kati ebisigadde byonna byonna ebyo twabisembayo mu kitundu kyaffe ekyasembayo bwe tugenda okutandikira mu kitundu kyaffe ekiddako nga tunnyonnyola ebigambo era ebizibu ebyetaagisa tweyanziza nnyo tweyanzege omusomesa Namata Kezia bw'atyo nabadde atunnyonnyolera atunnyonnyola ebimu ku bigambo ebizibu ebyali mu kitundu kyaffe ekyasooka ekyakatabo kano omuzibu gwa kasooba bwe tunaba nga tukomyewo mulundi oguddako ate awo we tujja okutandikira tweyongereyo n'ekitundu ekyokubiri kyo kirimu biki mulimu ekyakuzibuwalira genda mu comment section eya programu eno ng'ogiraba etambula ogende mu comment section oteekeyo gwe ekyo ky'owulira tuyinza okuba nga tulina kye tuleseeyo nga gwe kyakuzibuwalira ate ngaffe tulabanga ekyangu kituteeremu ye bw'anaakoma omulundi oguddako ate awo waba atandikira twenyonyole nebaza nnyo nna abakyatwekuumiddeko yonna gye muli wano ne bwe lw'eggwanga naye nga mu byonna tufuba kulaba nti olulimi lwaffe ate tusigala nga tusobola okutambula nabo obuwangwa bwaffe kubanga olulimi kitundu ku buwangwa puroguraamu keri nti eyitibwa omuntu n'obuwangwa bwe twagala ate obwo obuwangwa bwe tubatwala mu maaso tusinkane omulundi oguddako mukama nga ye mubezi mbeere bulungi mwera.